Best movies. Wadoli Omugalanda oli last moon. Mwana wange, mwana wange. Oli Omugalanda last born. Mwana wange, mwana wange. Wadoli Omugalanda oli last born. Mwana wange. Sebulunji mwana wange kumempisa mwana wange londe mikwano echina kuzimbanga abenkwebe wale mwana wange wadoli mukalanda olilas mwami benandi mkuyisa ndondi emeka umichara chichi Mwami Bernard, nze nebya mpita mukyala sibyagala kubanga wano tutuuse kirabika si kyali mukyala. Ate oli kiki ekikambuwaza? Aa, kati wandi mpitidde ddala usigalo na musisi. Kiki, buzibu ki? Gwate se. Ddala basajja banne bakolanga gwe bokola. Goloza ndi musanyufu. Basajja banno bakolanga gwe bw'okola. Mukyala, ebyemirimu byange byebikunyiiza bwe biti. Tulaba Mukama omukisa gw'atuwadde. Nzuno bankuzizza. Kale bannaye n'owulira bwanyumya. Yes, tulina okunoonya ssente. Mukyala, oyagala mu kaseera mfuuke wano mfuuke kimuli kya ku mmeeza. Si kimuli kya ku mmeeza naye tosobola kusuulirira maka go bw'otyo. Tosobola kusuulirira maka go bw'otyo olimba nnyo. Banga kiri omalanga tozze waneno wako. Mukyala, nini n'obuvunaanyizibwa bunene. Projekti zonna zeetololera ku nze. Kati oyagala njembeere wano ntuuke enkya bangobe ku mulimu? Nedda si kye nkugambye. Kiki ate ky'ogeza kugamba? Si kye nkugambye, mwami Bernard. Nkubuulire nnina obusungu ku ggwe. Mukyala, sibaweereza ssente. Nnyo maama, ssente ze zifuga amaka. Naye, bino byonna byonna mbikola lwa bulungi lw'amaka gaffe mukyala. Bye bikola ze zikola ewaka. Ssente tuzeetaaga naye naffe nga famire tukwetaaga. Era ndi wano. Baneiba ne batuuka okumbuuza omwami ali ludda wa. Omwami yanoba, omwami yamusuula mu nju. No, kati geno bagambe. Nimbega mkuswalo obuswazi. Geno bagambe kwenye sawa anti muendi mungyo. Nenchaza bagenyi buli ajie wakaro omwami aliruda omwa. Mubutufu ne ansa ne zimbola. No, baneiba to ina kubadda muu. Baneiba ba ina kula laba wena wonyirira. Batunuli, batunula. Neda, okunyirira kwange nkuma chitibwa cha makaga na chitibwa cha. Ezo na sente zimfu na. Mwami Bernard. Mucha. Kwa mbutufu okulembeza sente. Nange nkola. Nawe nkukulembeza. Singa nange nkulembeza sente. Mwami Bernard tetwandi kuataganye makamono. Mchari. Era walisanze ndi byange nawe nobeera bibyo. Mchari. Sagala msonge yo. Mujimalia kubudevo. Nzo mulimu ogwange kulaba nga family. Ebeera bulungi. Nenge isho bado shumayi nja. Basajja mwamu kozi saba kazi nsobi. Tewali wonso bi. Jenyinza kukozesa mchari nga kasente kajia. Okimanyi nti mmwe abakozesa abakazi ensobi. Ate etya? Nakusigira yako. Kadidi nkinaje. Ongamba otya? Sigamba. Era nga bwenda bwabadde bantu byange. Kyoyina obuzibu? Aa, sinanyo obuzibu bw'amaanyi. Naye nina kye neebuuza nze nga nze. Max, what are you doing? Aha. Uina katemba. That's a katemba. I'm bad down in a moment of net. I'm going to get Max. I'm going to get Max. Go over there, you know. You know, John's going to do. Who's the name you're going to make? Yeah. Just to me, I can nice hunger. What a food day one, Jingam. Eh, we are Yes, Tim, manning as No, njagala mbuyirwa kyombuziza. Ensonga lwaki nkubuuzizza Max eri nti
Zewa wano, I'm confused di wane waka. Max wobe wane waka. Mami aine mbila jateka, mami tayomba, mami tatu kalu ukiranga wabiranga toli iwo. Mami ayogera na yegudunji, mami taku kambu wabiranga fe. Katine buza, chiche chidi wakati yao. Washi mami, wabira kambu jetudi. Nawe, netu utabira mama nafuke chizi, mama natu yombesa, mama natu kalu ukira, mama budishimu na chikula. Kankubuzi. Njagala kuuza ekibuzo. Osobola okuva eri nga ntudde wano nga bw'onsanze ntudde nga nsirise nga sina kye nkukoze. Otandika okunvuma. Bw'oba toli mulamu ngo obwongo bwo bukola bulungi. Of course mba sisobola. Kati gwe ki ekikuleetera okulowooza nti anti nakanwaji abayombesa nga temulina kye mukoze. Walayi neetegereza maama. Mazebanga ambetegereza mami woba toliwo mami muzibu nyoyo atukalukira mba anti demo muri bakozi ba misango mukira bikamukoreguza aye nechirala inze si mama wange obo chitegera si anzala Kampala wano yatuka buli omu akubagwazadde avumagwazadde kinti abantu tebakyasobolera ddala kukwata ku mwana gwatazadde kumukuba oba kumuvuma Osege, kakati bweti ensi bweri kati. Yeyo order of the day bweti bweri. Kachova nzitasa kunzirako kunvuma. Wado kunkuba kubanga siye mama wange. Nenze na yima nye ntino mtu aso chinyo yogwa tazade. Mnaine, yema nye mama nzima mnye ninge janyo mwesa. No, mwemwe ya bazala. Chimukakatako bagu njula wakulize mumpisa nga muko zefujo. Oli Omugalanda, last born. Pengine mchele, chicho tafuna. Genda maso. Chicho tayina. Genda maso. Abu bonda bonda ba kumbuza ba kwe gumba. Akakasere oli kejusa. Pengine mchele. Oli gamani, kare singa nafai. Infayo, tola ba kufayo, kumfayo nyoyo. Walwa kasere awo genda kunja yani, danga to cha sobola kumba. Genda mchele, chini sobok. Yinze kugenda gule wa mwe. Gugwe na wasa? Gende wafe babikuwe bintu. Kwechiba anga chechi ndete doku beda anga otusula munju munu. Abana nemba kuzabu omunga balinga batayina tata. Dilo alio tudeko na abana bono gama tia. Dedombu tufuka mbeleke wakantu lena abana bano. Ndabe mpisa jebe isamu, ndabe mbeda zebalimu. Wabula kwa kastoma nya mwagalachi. Chibaga dene. Ne yeto ina budebo baba. Abana bano mtobie na wabu ogu. Bwomu nenga atende mufombo mukyala nga okyali ku nsonga y'abaana kizibu kidale kiri ku baana baffe nsonga ki kizibu kye kiri ku baana ogibuuza nze mukyala kati ate nandi gibuuzeza ani atali gwe gibuuza abaana bo tebakuze sibeerawo wano obuvunaanyizibwa bwonna obwakuza abaana mbusuubira mu gwe mukyala Mumbera yuna. Abana bagamba bakozibwa abantu bameka. Abazali. Ye mukyala abana bajudde dalu. Abana bambala bubi. Ebyo bibambala babijjawa. Nze nkubulire. Si gwabagulira engoye. Bernard, please agala atotandike gamba busimanyi mbu gwabagulira. Dala mbutuufu Bernard, ku myaka gy'omaze nange. Njagala otunule olowooze ojjukire gye tuvudde. Nisobola okukkiriza omwana wange okwambala bwatyo. Ate ani abibambaza? Babyambala batya mu maka muno? Gwamanyi olutalo lw'enkola ku baana abo. Naye abaana bansobedde, abaana banfuukidde ekizibu. Ngambo balwa kuba nti nno naawe taata tofaayo simanyi nakumanya. Nze nkubulira abaana bannemye nange abaana bannemye. Omulimu gw'okukuza abaana nakanwaji si gwange. Gwani? Gw'abantu babiri. Inze ndi mukunoonya ssente kulaba nga abaana baso. Nasoze sikola. Kati nze nange mama wange yalina binkola ebyo yalina okunnyombesa nga nzizizza emisango oba kitegeera yalina okunvuma naye nammwe kaakati mmwe oli ye mama amu kyova wamuza emisango abayombesa kyaka wembaawo era temukola nanti nange kye neewuunya bubiira tena kyakola era ne ŋŋamba nti Max ono ayinza okuba ana something kye tamanyi oba n'emyaka gye kyankubuuzizza nti
wende miyake meka mutufe mtu yoko ya bine unisa mami nabiyanga kwa laiki ya kwa gala laiki kita kusonga mungalo na ya tefena soka chunya fena mama na mami na ye kambu waza wabato liyo kwa gamba linga ina majike nti watu kami ino msiso ma kene bine soka kwa kwa gamuri o gamba ne isa shintu chukulu mwenye aha nene buza mbadema yinti no yuwa tuliku same age mpozi kwa ina miyake meka habiti ina kusinga kusinga miyake bidi kakati teloso vola kutu Mbweba mpisa tasa kwe sanga mkwe. Nia tulimusemu katigola o. Tulimu 20. Tulichu eshimu. 20 nze nabuka na yongi la keni yake. Yeso kuleke. Togede kumami wo. Machumia esimani mami wo. Mami wo abira wo. Wanya kugambi enti nze mbwema. Nale tomu mani. Mbwema. Kati mtu chiguga mantino yo. Na abira wo. Supporta wo. Kukua familia yo. Na abira kusegele. Mbwishimu abira wo. Ya wachikacha nguwe nina. Tuba ayo baba ya bana jebali nganzi. Nga ye just ya funa mtu wachikacha ya buraka babe. Omu na mkuza. Na mtu wala ngumu. Na ye nori lake. Nenari manye muna ya ntino omtu wogina maka ngasiwe ba familia yoye. Na ikikale yesi ubako nakakwate. Nenga mza desi ya kuzara. Kale nga manye obela obu sosoze. Ni hati nda bafe basu nga shonga fe. Na ye kwekewa ina problem. Just not nange nkume mpisa. No, naso nyo mwemba kusombu yemu. Mwana ama, ogamba chemuna. Tawari. Chiganda chae nkwa gala nyo na yemu nange. Walwe gundi jenda ba, complain jenda banga, sisi tegera. Mba, ichuma bachita dekunze banyiga. Atenga na kwesiga. Na yu laba. Kaya tisole kiteleza, minaenda vanga tuweta abu kiteleza miezi ngeza togu wakati. Muganda wange. Sengewe tukenda chikola na ye. Wachili chibache tagu miezi ngeza. Wange mbili moja vantu wano chelo sinya wano. Mbili moja vantu giliko supervision. Liwa guru nyo. Buliajia. Ayugira chiche. Mwama wakakua techono. Anunena alete chiche. Ati mwananga batu lagatukubu. Ati mwono vera nga tulimu field. Usangu uvizibu. Wena ayugira chino. Olina ayugira chiji. Mwulina nga mtuwa. Wachusibwa chusibwa. Atiwafala manti era zezu zidja. Nini wetuna nyonyo yote bachitegi era. Boba javuzi wakamba batu wakala chino. Mwama wakachiko wa mtambudeko uichemu. Kawala ni bajani wakamba achinu tuwate tuchagala. Ati matidi yoza bao aliwestedi. Na ya, asano soko hinde kukulide. Abantu waba abajia kukunu. Nzaya kuteka kumulimu. Tolooza antibuli omwa kwa agariza, oranja agariza. Emili mujigenda tulema. Sinza afirwa. Nga zenzeka. Nawe chikutuarira mu. Wachite tukoze chintu echo. Netuchitambuza mubutufu bwacho kuwodi ajja kujja kugambe agambe asani njagala bwechiti ne bwechiti buli omu nze kweto manyi ba boss nenze mba manyi buli omu ajja kujja ku site agaye kino bwechiti njagala kino echenku gambe te chiba final asani wese bulunji mwana wange kume pisa mwana wange londe mikwano. Echina kuzimbanga Omugalanda Abenkwe
baby, what is it? Listen, you wanna Finances, we're supposed to consume. Then, you know, Tangam, Banzi Mukuru, Katiawo,
Chinaba chinakola chitia. Tunachitambuza tutia. Goyagala kweti kamusalava. Nadini nawe nsubiro kujanga. Ndavanga atikieta kisa kugamba. Na endo weza natu seksira nempu yanga kalubiridwa. Nanti uchinga mbanga it's too late. Na ina gamba sagala kukalubiriza. Kuanga. Watuli mukalanda oli last moon. Mwana wange. Mwana wange. Oli mukalanda last born. Mwana wange. Mwana wange. Watuli.